No, je no otafire te yafude je wizard banamale mu mu kipikizo pikinze. Mm. Nakuzina bade contactless mu songezo. Mm. Era futubale tuli mu kutambula ku okutalaga egwanga. Yeah. Nga twebuza ku bantu. Mm. Mukibu tunageno buli omu yamanya kati abaga akatugwako. Yeah. Mu kibina kya finger tugenda tamba. Mm. Meeting ya fair soka. Mm. Yari okubiri yari jinja yeah police yareji kanyi mm ila meeting ayo tangusa biranga saa mwenda ezole gulo nga police eganyi ngiriko naba nenga masimu nega kwa mpaka uwe ninga tuba wandikide mm nitumubuza ngo kiriza bapira watefe nga tutukiriza mm nafe tukirize tukole ki tutambule. Omulungi atulaba ku online media ya Uganda, YouTube channel ya Feno, yasalawo okuba nti nno ekuleetera abantu ab'enjawulo abamanyi ensonga ezitambula ne politics wano mu ggwanga lyattu Uganda, okulaba nti nno tutaanya ensonga semasonga ziba zigudowo wano mu ggwanga lyattu Uganda. Muteso Kola Derrick yaliwo okulaba nti nno akutaanyiza ensonga zino okulaba nti nno ozitegeera ssaako ne Muganda wa ngono gwe tulina olunaku luno olwaleero. Ken Media yali emabega ga kamera okulaba nti nno naye atuwe ekifaananyi ekirungi, mugende munoonyeeko ku MSN YouTube channel eyo, mugisubscribing, mushyalinge, mulikinge, ate ekintu kibeere nga famire egejja. Ku nsonga ze tugenda okubaganyako ebirowoozo, nsonga nyingi nnyo wano ze ndaba wano eno, naye nga tetunnatuukawo kaawo, mbajjukiza bannaffe abaka Solabo Products be tutambula nabo mu lusha eno okulaba nti nno batuyamba, bayamba gwe omwami saako n'omukyala ku nsonga ez'omu kisenge saako ne Salongo Lukwata asangibwawo e Katosi ng'oviiramu ku ntengeri stage bw'otuukawo kuba ku namba z'olabawo ku sikuliini abeerenga nti nno akuyambira ddala. Olunaku luno olwaleero ndina omugenyi wange agenda kuba nga atubuuzaako then tutandikirawo buuzaako kuba kulaba Konwaye Media Uganda omulundi gwo ogusoose ate okutukyalirako. Wanani yarinyumide tumuteso kola. Eh. Ndasoba nabana bahinanga amanyanga mayitiri. Aha. Walo musajja sima mtasulirawo. Mtasulirawo. Eh. Walo da. Ha, ndingira sema ndingira kugira ga. Ngamanyanga manini nega. Gaba fula batutu munyo kusomera gaba wesa. Njagala kutwala mukisago nokula musa mikwano ja femwe nabwe tuli mbuwambe. Sio naje muri njagala okubasasira. Yeah. Inayo muyitamo njagala okwebaza abo abitabye mu kutambula kuvaye naji bava kugenda okulamaga kiraga omalirivu obalaba ku makubo kutambula yo naji obovudde nabo batambude kilomita ngatogeze goba sente n'ogamba munawo yagala kutereza moyo go eri Katonda akibasasulire olwo bena yabavudde nebbi kilomita bina olabaffe n'okuvuga emuruko osooka ne weerowooza nga tugenda nebbi kati mwezi guno nga gw'omukaaga nga gugwako eyo tulina okubasaidi n'okatogera n'olowooza neweepima muko onava Kampala tuke Karuma tusale pakwa nebbi so njagala okubayozaayoza mwena no mwena abalina bye mukola kusasa mwena abalina bye musomoza mbagaliza okulaba okulungi. Yeah. Okay. Atenga wabadde nga tumaze nga amaze okulamusako mwenna bali Konwaye Media Uganda, waliwo ensonga ze tugenda okubaganyako ebirowoozo. Ensonga esooka ye yajja no Kahinda Otafire bwe yavuddeyo n'atabukira poliisi bwe yabagambye nti muleke ab'oludda oluvuganya gavumenti abayitibwa aba opposition, muno mwe muli FDC, muno mwe muli NUP, muno mwe muli JEMA, muno mwe muli DP, UPC n'ebibiina byonna ebirala. Tino mbaleke. Mubaleke batambule, temuba blockinga, temuba kuba kibooko, temuba yisa bubi. Okyogerako kyawo, lwaki yavuddeyo mu kaseera kano? Okuba nti nno yavuddeyo n'ayisawo eddoboozi okulaba nti nno agamba Inspector General of Police oyo mpya gwe bakalonda amanyiddwa nga Byakagaba ne Ochaya. Olowooza lwaki yavuddeyo okuleeta statement ng'eyo? No, je no
otafile te yafude ikyewiza ati banamale mu kipikiza pikinze enaku zinabadde contact class mu nsongezo era futubale tudumu kutambula ku kutalaga egwanga nga twebuuza ku bantu mukibu tunagenda buli omu yamanya kati abaga akatugwako mu kibiina kyaffe nga tugenda kutambula meeting yaffe yasooka eyali eyokubiri yali jinja polisi yali ejiganya era meeting yali kutandika bbira nga saa mwenda ezoleggulo nga polisi eganye ng'eriko n'aba naye nga amasimu ne gakuba mpaka wuwe naye nga tubawandiikidde ne tumubuuza ng'okkiriza bapira watuffe nga totukkiriza naffe tukkirize tukoleki tutambule n'abuuza mwawandiike nga twawandiika ne tumugireko kopi nga twabawandiikira nga bamaze ne weeks eziwerako nga balina ki notification nga nti twabawandiike ne bagikonsetinga n'akola ki n'addagamu mubaleke boogere ebyabwe so ye bwatyo abeera freestyle tomanya kikyagira enkya yizaokera kumanya ate n'atuyisaamu eggaali so otafiire atamanyi otafiire bwatyo tafiire omusango one good day akola statement ng'okukolera omusango one bad day ayinza okuyisaamu eggaali n'otayagala kuddamu kuwulira otafiire era nawedde bannaffe nga tulumba bikibikibi gando nga no ffe twali tugenda muziri mu kutambula kuno twayagala message yaffe etuuke nitugamba okusookera ddala buli kyonna ekyetaagisa okulaba nga message etuuka nga meetingi zaffe ziba tukikole nempandiikira poliisi nenjigaa tugenda kutambula mpaka genda ku mwezi 15 gwali gwakutaano era bwe yaweddeku nazzemu nenjiwandiikira era nga tugenda nga obagamba wano temuyita wano nti ye tetuyitawo wano meeting mugiteeka wano nti ye kubanga kye twali twagala tulina message era gye twetambuza tugiwulira etuuse eri abantu era lwali twali tugenda lumu May twali tulina okgenda e Hoima security netugaana netugamba naffe tetujja kugenda era netwakola ki tetwagenda netandikira Masindi netudda Buzzi abatulabe Masindi twesindikasindika ne polisi netukubamu ku tiya gaasi naye nga meeting yasoose yabaddewo kati y'abantu ngekikoe era netukubira mpaka n'abanene bonna nga kiki ekiganye nezibaawo era zonna obaddeola bwe twali gye twasembye Buzzi bwe twali gundi embalala era nga batuyisa bbali wa kibuga ne raale ne bagitukubisa wala n'abantu tugamba tujja ku ng'abantu bagendeyo ne bagamba teri procession era atera okutulaba tuva ekampani emmotoka bbiri oba ssatu eya Dr. Besigye mwembeera eya Honorable Salaam Musumba kati n'olizakake eya Honorable Ssemujju kati nga bwe twali Masaka neya Honorable Kajinda ne tusanga yaba embalala ne ba Honorable Kabuusu ne bajja nga wayisewo kyebbanga ngerola emmotoka nga nnya anti mwagala ki procession nga tujjawo akantu konna konna akatulemesa nga tukuba ki enkuŋŋaana bwe twagenze Busia Rukungiri bwe kyali Bushenyi bwe kyali walaba era bwolabifaananyi byaffe osaawo encounter ne polisi era nga bwe tubuloga nti oyagala tuyitewa nti waneeno muyitaawo era bwe tukola ki weatuyitewa muyitaawo mpaka tutuke ku bantu tubagambe bwe tunaamala okunywa okumalayo eggwanga lyonna kakati olwo nga bwetwagala bweteeka nga bw'otugaana nga zaabika kubanga abantu bamaze okutegeera ekyo kyetwagala okubagamba lwakati twewunyiza bannaffe bannaffe mu Nuupu era Dr. Besigye ajja kwogerako nabo tugala tukulaga ate okulanga ate bye bagamba nti bano nga mubaleka nenzijukira mu mwaka gwa 84 maama wange yali agenze ewaffe e Naruvule okulima nga alina omusajja gwe era afunye amulimire bwamuyitanga Asaka bw'afuna omusajja oyo okumulimirako baabalyawo nga abasajja bakoze bazze bwe bajja ne beekweka bwe beekweka Gasaka n'asituka mbw'alingize abasajja ne bamulaba
bwebamuyita naagamba mama nti batuyita omanyi sayini nti batukola ki ugamba nalagalone ekifo kyokuleka munne asigale mukava yagendeyoyebabayita ne mama naasituka baba kuba ne bakuba ekyaya mama yalina akasente akada aka transport okumuzza e Kampala kikamutaasa gasa akabamutta gakije ngamba nti bola munnasowodde okubaako waayita ayogere n'abantu wali baito kikubira nduru obanga ogamba fenna mutugaane ngale ne kyeho mulabe gwe tulina buli omu wali badde omu bwafuna waya mugati aha ngawo baita raundi ya soka twasanyuka nga bagenze okusinkana abantu nenge kikulu obawe message gibasigaza nti otafile wali kyusize ebigambo bye ng'abantu mazo kubateeka mu amaanyi akasobola okwerwanako ne bannaffe bakikubidde enduulu tugenda okuga nti bannaffe buli omumaama ye betukolagana nabo tebalowooza nti ebyo ebigambo ebifaanagana bwe bityo biyinza okuddamu okumenya okuzimba kwe tuli mu kuzimba abantu batulabenga abamu kubanga ffe tuludde kubaafe amaze omutano emyaka emingi twagala luggwe naye lusobola kuggwa terusobola te kubeera kubanga lwamu abalowooza tubeere mu kibiina kimu terusobola kubeera mu kibiina kimu ffe bwe tubadde nga tukulembera odde oluvuganya obadde olabanga dokita bwasanga owa DP Erias Lukwago n'agamba bwe bamuwe n'asanga Nambozi n'agamba bamuwe n'asanga owa IP Sanga n'asanga Jema Honorable Kyanju n'agamba bwe bamukole ki tubanga omanga tukagamba nti bwe nawe mwekuŋŋanyiza wamu ekisolo kibalya naye bannaffe ndowooza tebannakiraba ngola walo yageza natujereka nti tumanya bwe tebatambula nabo ŋŋamba yekifuula damula abantu kubanga twakima tunaatambula n'abantu tugenda kulagana abaana basajja abantu katubasange eriyo bonna alwana oyagala obakendeeze bwe tuma tugende ku radio bwe twatuuka ebusiyanoza bala tufunye abantu bayitirivu ne radio batugaana okwogera so nti ekintu kyolaba otafire kyayogera naye ayinza okubanga agezaako kwepreservinga ogezaako okulaba nti takontana kubanga olwaleero gavumenti yaabwe eri ku bunkenke nti nedda nti olwaleero nti efiiriddwa obuwagizi buyitirivu naddala ku bantu abali mikwano gyayo munda n'ebweru kaakati bagezaako okwagala okweddaabula mu ngeri y'ekifaananyi so ekintu kyonna nabo kyebalaba nga kibakuba baagala bakikole ng'ensi teraba kati kamera oziraba mpitirivu nnyo baagala bakikole nga kamera teziraba ntono so kyagala temubakuba munoonye mbakola ki mbataka kati ekyo abakukwadde blanketi nene noonya bwokikola abatakugaanidde eddala abagee nti bino ng'ensi eraba tokwata so nti kigambo kyotafiire tekiyinza kwekwengamba ekikaweda olina okukimanya okikozesa otya okivuga otya kubanga nenkyama M7 asokola kikyafu ng'ekyusa kintu eki kimu minisita wa internal affairs wadde nga tasaba mugobera ddala najja n'amuteeka mu birala wonajja n'ateekawo omuntu gwasuubira ajja kutusaako ekikonde naye nga ndowooza abantu ab'oludde oluvuganya twali badde nga ezo friction ezituleetera okuyamba kubanga olwaleero mu M7 atufugisa ensonga nnya nga dikiteeta yenna naye ebbiri muno zenjagala nti eya propaganda okwogera ebigambo ebitali bituufu nebirabika ng'ebituufu nti oli bwayogera nti abo nga abajja oleetera banna abantu okubalowooza nti bakolagana ne mu M7 naye nga mu myaka nze gye mmaze nga nwanaganana ne mu M7 teri muntu gwe mmanyi akwata nnamba emu mu kulwanyisa mu M7 nga Dr. Besigye kikirwaki ndi naye tansasula musaala mbeera naye kubanga mmanyi ate ye muntu gwe mmanyi nambeemu buli lunaku ng'akira kulwanyisa mu M7 buli lunaku naye oba tomuwidde mumawulire noba tomuwidde wanga buli lunaku pulaani ze kyonna kyonna kyalina amaanyi ge obudde bwe twejja musanku ng'akyakadde twejja muzono kyoyinza okutyaka olunu lwagenda ku mbaga z'abantu so nti omuntu afaanagana bwetyo teyeetaaga kumala maanyi era olwana bano bwetwalagana nabwe najja nankumbi bwe bali bagende wamu M7 nga baagala gwekibi gwe besigye M7 omwana ngaomuntu naye nga tamwana ng'omuntu okuva lwe yajja omusajja nti abantu bamutaddeko zi kemiko basooka namugamba bafa mukazi
kuwango mkazi kwa ina Museveni ya mwagalako yeah. kakati mburu rotaro rubaliko kulisana nabajanga bachiusa buyafira muganda watayo chinajaji kulisana ndi noza kakati ejo chima ramanya baruwana yeah. chibajja kwa mkwano kati nzengo rwale robo nsanga na chivumbi mwita mukuru wange nso muirawo mubiri olusi gwesira gwosanga li side yange bonsanga sebamala sebamala twita muganda wange ono wa gondi wa DP wa DP bonsanga ne mpuga ayina kantu ke yakona bobweni ya mugamba wali side ye masaka ya mugamba nakugamba ati ne bisera kijja kutuka ojja chiulira nenda kato bonsanga na joy bagala mwanyinaze ayinzo kuba ojoy bwa mayambu nyine ekizibu nakuidembo ine ekizibu nosanti ololwe rugano baita brother atagana bulunji ngateweta akakubanti twamba ngabo yamba dembo yamba de bro mukwafu nyamba de moyenti Kenya yamba de marune ngecho siche ekikulu ngechindo ekisinga obukulu yeyo mission gitugoba bwetu sigala kweyo mission nga omuchi ayogere emisana Dr. Besigye abana bali abali balomba honebo kyagulanyi omu yali weruwereyo nanga agendo gambe kukunda lekera akola kugira byayogera bya sigala yagenda ku page ye namuga omuntu efulambo anjagala nenga alumba honebo kyagulanyi oyali mbatakola ki abera tanjaga era natuka na agamba inzego bavuma lwaki golumwa kusinganze aungulira so ndi tuyino okubako ebintu pero yandi noja ndi mbulisera buli otuita buli mwabere his brother's keeper ngokuma munno ngoyamba ko munno rusine wabayi no bunafu nga gwo muyamba asituke ebera nga team erikono musanvu eriko guni nga tugenda mu national team national team ebera mu wavira ebera mu vipers ebera mu wachitara ebera mu waji ne wali ne bamba lo mujozi gobaita ogwa national team so ekyo kisobola tuyamba okulabo tunonya emiwatwa ejiri mbana abasajja gwakoze otya okubaita ku kitino kubanga kitukola ne lwaki anti katao atwala kuna media za Uganda byandibuliza lwaki ekibiina ekimu tekisobola kwa kutula nammwe ne mumba wako kubukodi okwenja ulo nondoza kiba ku tactical gundi nendoza with time oria mutukane mbango okuongera okulongosa empuliziganya okumanya ati wagundi kakubire kaka simu yeah. wano wakoze otya wano wabuuse otya nze ndaba n'ensolo omanyi by the way nze ku TV nyinzo sisa abantu siyakula ko bintu bibiri yakirwa nikirwa mupira na bisoro mpira na mpira bisoro program ze byofuzi arebuno ugana ulanga bikuli nyo mutwe nga bya stress nze kati ndaba wo bisoro niwo na le bisoro nga bya kubuka amazi no yigeza ona apima na omukuru ya apima babuka zo nazijja yapina kweche chikola Gabri chimu kwa zipima, era we ya gude we ya kozechi. So inze, mbisome lako strategy. Ya. Nuga mboke wezi koze, atenzo omuntu. Ani gwenda bida kwa nebu za kote, nyamba ante yoko mono. Wale nsoro zula banga, ziru wani da wamu, okurange mpuruguma tezita. Kubanga mwai Museveni kwa tudiringa na ye, omuntu nga bakala kase miaka na, tosobola muita fara. Tosobola kumuita musiru. Yeah. Tosa muita fake. Emporogoma bwetu kane kadiwa. Isono okuliirawo. Mukatabo kenda soma mu primary, wa mporogoma yatuka na akoa. Ngaracha asobola kuyiga. Kyakola na yagamba nti mulwadde. Bwe yagamba nti mulwadde, nataniko kuyita ensolozi jezi mulabe ko bulwadde. Buli yajja okumulabanga nga jalia. Ategera kuluzi. Buli yajja nga okumulabanga jalia. Kati wakaima yasemba yo. Nenda wewe uja naitumia wakaima. Wakaima jangonda bikobulwadde. Kaima na kakati boyajja na atuka kumulyango. Okwano kwango wakaima. Ngombuze kumajangu ngugo kuchifuba. Naga nchali wano netegereza kumulyango. Ado wategereza wochi. Tunulide bigere. Ndabe bijinge nesirabi kolachi. Bifuruma. Bifuruma. Wakaima na kolachi. Naduka. Na chikendi nti emporogoma. Yetagamo olusisimanyi amagezi ag'ekika ekyawaggulu. Olweka nawe wakye mbadde mbuuza abaana. Naye mbuuza gavumenti egudde goma iwe. Kibategeeza mu gavumenti egudde. Sikimanyi ekyo. Era ogiraba otya mbu egudde. Mbu kati etuuse gw'ogirondewo. Kuba abanga agoonya. Emanyi okujja bwe neyebaka eti.
gunoroze fudde nenga wa neja ne sayo limi ne kunganya enswera ne kwaji ne mane gatawo yeah so weta gamuka furaga kati ne gudde woto chola mu 85 different kana woto chola yesura government yobote namale nakusatu ngaji sudde ngatama imba aji sudde yajisuraja bakafuru ngaji wambi ne ngatama imba aji wambi bakafuru ba bazi oraro kero ne okero ne rutwa baba akimambo kati obota akoze eki tumukubye nibajja ne bajiwamba era mbya fa bya Uganda president ba Uganda baliko tiri akugamba ki ochola bakugamba bali so ino kubandi ndi ebintu bino kali byetaga okuliriza ki obulunji obulunji okakasa otekeyo nyama tu konya food day oba nedda obata food day obanteze gundi timba amanyo ama kwezi ngabwati embuze gende tambrero za gune jene kula chine gwambwe waloje bangamba nyonyi chine ekiri enkoko ekina akabina akamyufu ekiri wecho kati kina akabina akamyufu wano chikati wano ebanga nga nyanya kadeja negatta ngabola nyanya bweja negatta wakati kati omugunju kati enkoko ejabwe ne jambu ekola ki ebweja kunyanya kakati kone kudamu ne kugatta bajikwata kati oyino ebintu ebyo ino byetegereza so abali ku ruddo oluvuganya okutandika okunoonya ensobi ku bannaffe okutandika okuba okuvunza ku bannaffe ekyo twali kikendezeza ne gwolabanga alimu oluvundu vundu noonya akavundu okajje ku okozesa akalungi kalina tetulwana kwegobako bantu kubanga buli lunaku oli alinga gunja anoonya bali waffe tulwana okulaba nga olina gw'ojjayo abawo bw'obaddaabiriza naawe bw'okendeza ku bali kubanga oli okumukakanya amaanyi olina gamujjako gamujjako otya omujjako obuwagizi kyovulanze olwaleero njogerera abapoliisi era bamba nyingo omwogezi waabwe owa poliisi aba wansi njogerera abasirikale awai babatuwadde tumaze emyezi eno ojja nokikola kikuba naga akasale kakoze kikazi era bwe nsanga omusika ogera mulanga asanyuse oyogerera abeera ku nguudo yes abo kubanga lwebakufula omwogezi waabwe ne bakuwa obuwagizi abantu balina okuba n'ensonga ey'omuzinzi lwaki obajja kwoli alina byagaba n'obateeka sayidi yo bakuwagire so kyenyinza okugamba bannaffe abali mu sayidi eyagala okwejja mu buwambe tuleme kubeera ng'abarapi oba bakatikkiro akwata akaggo n'akuba banne naye n'atamanya mbu omuggo guyamba oli eyatusiba bw'amala obayingiza muyingire naye naija namusalako namuga naawe yingira mwena n'abaggalira kyovana toyinza kusanga nga ne ku opposition nkuba tekinkolera olina kuba wali oli gwe nkuba amaanyi gaye gonna gonna gayina kusigala kwoli gwe kusalenga naye kiri kyokoze kifu kifu kino kyokoze ne gwe kiki olutalo lukoye era nze naamu abagenda maga nti bw'oba ogenda totukyusiza mundu ate egenda olya sente z'omuki mu kaCDC kubanga manyi togenzerwako okkiriza mbye bakola ogenzerwakuba emberekaye awe njagala nkubuliza ekibuuzo awo w'ogambidde awo w'ogenda totukyusiza mundu twalabako nabulyako statement emu eyava mu Norbert Mao n'agamba nti ndokati ekimala kimala tebantadde eno ngenda kulwanyisa gurupu ya Kyagulanyi ne Nuupu bagwe bampulire buwulizi andi era katumula ate bwe yagenda okutuuka bw'ati ngalaanisa okwogera ebikontana ne gavumenti ye mpulira tanalaba bubbi bulinga buti tanabatalaba kunyigiriza kulia kule nagamba muno omuntu adifenia gavumenti akoowa kati munauganda yinza mulabira mu kifaananyi nki okusinziira nga ggwe anti ye muntu waliwo omuntu abaganda balina olugendo erabidde eyevuma ewaabwe naye nga yewammwe
abanyankole bayina bombo olugero aga nti Kategaya yali wogera nga mwami Museveni agenda kukyusa emyaka n'agamba nti omusajja yekyusa mulina ku lulimi. Omuntu mu nsi olina okuba n'emizi, olina okubako n'ebyokkiririzaamu mu mbeera yonna. Mu mbeera yonna ne bw'oba okyuse ng'abantu abali ku waliwo betusanga nga basaze bali sayidi eri naga mulwanye tewagendeka neno omulanga naye akyakikkiriza nti mulwanye. Walera bangi abagenzi ono banga bayiga waliwo bakaperi bajja ne bafula ba RDC omwesani oli bwakyuka omuntu alukungiri mbu yaba atucunya n'omukubira essimu nogane yakati wekaperi fatwa kwa platform ya kufuula ekyo ekyo kacyokacyoka kyali kuyambye nti otalwa abantu lwanfuula RDC bw'oba kyewali oyagala fuuka RDC netuleke tulwane enkya kubanga enkya ono omusajja talina mukwano leero obeera wuwe ajja kusuula enkya nalokakuba tuyinza okuddamu netukulukulutinga ogwokubiri n'abakyawagala baddamu ne beekwana